Alright, akyekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG tukwaniriza era tukutegeeza nti omulimu gw'okola gw'amaanyi gwasobodde okuba nti nno otambula naffe ebbanga lyonna lyonna lye tugenze mu maaso n'okuba nti nno tukuweereza. Olunaku olwaleero lwakusatu ennaku z'omwezi nnya omwezi tuli mu gwa 24. Olunaku olw'ejjo lwabadde ennaku z'omwezi nga 3 lwadde olunaku lwakubiri twafunye ekyekango omukulembeze ow'ekibiina kya National Unity Platform omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu we yakubiddwa ekyabadde kirowoozebwa okuba nti nno ssasi wabula kyagenze okuzuuka nga tia gas canister akagenze maaso okwabika era okkakananga ebitundutundu byako abimuyingidde mu kugulu ekintu ekyamuleetedde okuba nti nno atwalibwa ku ddwaliro ensambya era ng'eyo gyali mu kufuna obujjanjabi. Okusinziira ku updates ze tugenze maaso n'okuba nti nno tufunako enkya y'olunaku olwaleero aziraga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga eri mu kutambula bulungi era obulamu bwavudde dda mu katyabaga embeera egenda kuba eterera essaawa yonna yonna. Wabula mu katambi k'olunaku olwaleero tugenda kuba tulaba ebyebyayogeddwa Honorable Medard Lubega Sseggona ono naye nga munnakibiina ekya National Unity Platform oluvannyuma lw'okuba nti nno yakyegattako mwaka gwa 2022 awo yali ava mu kibiina ekya DP awamu ne banywanyi abawererako ddala. Kakati atwalabyeko ensonga Honorable Medard Lubega Sseggona ng'azoogerako ez'omukulu Richard Rumu. Wabula tulaba nti nno ebbanga bulijjo lyeyongera Richard Rumu agenda mu maaso n'okwongera okuleeta ebimu ku ebyo byagenda okuteeka mu kiteeso kye era nga ensonga zirabika okuba nti nno yongera ate okwerambulula. Richard Rumu oluvannyuma lwa bannayuganda bangi nnyo oluvannyuma lwa bannabyabufuzi bangi nnyo okuvaayo okumulumba oboolyawo nga bapapirizaamu ko okusinziira ku butya ye bwalowooza nga aterese etteeka erigamba nti nno lead of opposition ku ludda oluvuganya gavumenti abeere ng'akubibwako akalulu awamu ne opposition chief whip. Kakati nno atwasembye okumanya ng'ayongeddemu ekyokuba nti nno ne deputy speaker kennyini nnyini ayagala kikyusibwe engeri gy'ekibadde kikolebwamu abeerenga deputy speaker alondebwa okuva ku ludda oluvuganya government ate era anabo ba commissioners abali mu kakiiko ka parliamentary commission babeerenga nabo beeyongerako nga n'ebibino ebibiina ebitono ebiri ku ludda oluvuganya government bifunayo omuntu agenda maaso n'okuba nti nno abikiikirira awo nno embeera ebeerenga ya bwenkanya. Ate era n'asembyayo n'ekiteeso ekigamba nti abo bonna bonna abanaalondebwanga kubeera ku shadow cabinet balina okusooka okukubibwamu ttooki awamu n'okuyisibwa mu kakuŋŋuuta nga ababaka abali ku opposition caucus bebagenda maaso n'okuba nti nno bakola omulimu ogwo okulaba nti ate ebikolebwa byonna byonna bigenda maaso n'okukolebwa nga biteekebwa mu kubalibwa okwabo bonna bonna abali ku ludda oluvuganya gavumenti so si ekibiina kimu kyokka kyokka ekisinga amaanyi ku ludda oluvuganya gavumenti. Kakati nno ensonga za Richard Rumu bwatyo bwalabika okuba nti n'azitambuza wabula Medard Lubega Sseggona ate era yeeyongedde okuvaayo n'abaako ne byayogera era nga mu kwogera kwe okusinga ddala avumirira abo oba awakanya abo bonna bonna abali mu kuvaayo ogenda mu maaso n'okulaba nti bali mu kuvuma oba okulumba Honorable Richard Rumu nga tebanaana okuba nti nno abawuliriza kikyayina okuba nti nno ayogera. Omukulu Medard Lubega Sseggona era agenze mu maaso n'okukola okugeraageranya ku kiteeso ye kyeyaleeta mu palamenti ey'ekkumi awamu ne kino eno omukulu Richard Rumu kyagenze mu maaso n'okuba nti nno ateekawo. Byonna byonna tugenda kuba twongera okubiwuliriza mu katambi omukulu ono akeyasobodde okuba nti nno ayogereramu ng'ali wali eri ku palamenti y'eggwanga erya Uganda mu kwongera okuba ttooki mu nsonga zino. Wabula nga tulina okuba nti nno tutuukayo anja kusaba gwe ali ku mukutu ogwa Point Media UG nyongera okujjukiza Haji Abudu omusomi w'edduwa omukulu ono akutegeeza nti yonna yonna gy'oli agenda maaso obeere ng'omukubirako naye oba nga tuli wano eno mu ggwanga erya Uganda ng'oli mawanga ag'ewabweru. Haji Abudu omusomi w'edduwa akutegeeza nti agenda maaso obeere ng'omukubirako oba sinakini mwezeeko obubaka ku WhatsApp bw'obanga olina ekizibu kyonna kyonna akyoyagala kibeere nga kikolebwako. Ennamba ye eri 0752447156 ye Haji Abdu omusomi w'edduwa. Katusooke tufune akalango kano katono nnyo n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo mu maaso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeeko ebyenfuna byo nga biddobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucyankalanako jangu kusomere ku dduwa. Okuva edda n'edda edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani
Allah ajja kukusaasira, ajja kukwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Era gwe akyekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG, njagala okwongera okujjukiza aba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya US. Abakulu bano bakutegeeza anti gwe wenawenanga oli eyo olina ekizibu eky'enjawulo nadda nga kikwata ku byabulamu, bagenda kuba bakikwasaganya bulungi. Nyo bakutegeeza nti eddagala lyabwe abalikola mu by'obutonde nga lituukagana n'omutindo bulungi nnyo era balikolera mu ggwanga erya United States of America. Agwe wenawenayina ebizibu eby'enjawulo bakutegeeza nti na kuwa bakorako ensonga nga pressure, ulcers, diabetes, ensonga ezo mu kisenge, mu basajja, awamu ne mu bakyala, ensonga eza magumba, ensonga ezo obwongo, awamu ne ensonga ezo mutima. Byonna byonna bajja kuwa babikwasaganya bulungi. Bakutegeeza nti bakola ku nsonga mu bakyala, awamu n'abaami, bakola ku baana abato, abavubuka, awamu n'abakadde. Gwe na wena ayagala okumanya ebisingako kwawo, osobola okuba nti nno bakubirako ku namba zino wammanga, n'oyogera n'omusawo n'okola appointment naye, ate era osobola n'okubaweerezaako obubaka ku WhatsApp lwa nsonga nti ennamba zombiriri kweziri ku mukutu. Eya Airtel eri 0700 34 31 54, pite ya MTN eri 0789 90 44 44, basangibwa ku Kampala Road, Greenland Towers, opposite Bank of Uganda. Beba BF Suma oba bayite aba Bright Future International Hospital. Kakati nga tweyongede ku nsonga za Medard Lubega Sseggona, nga bwe tubadde nga tukujjukiza oba nga tubadde tukutegeeza nti omukulu ono ye yasooka okuleeta ekiteeso ekigamba nti leader of opposition abeere ng'akubibwako akalulu. Wabula mu kunnyonnyola kwe naye ategeezezza nti nno ekiteeso kino kyali kigamba we yasobola okugenda maaso n'okuba nti nakireeta ku floor ya Parliament nti oludda olusingamu ababaka abangi mu Parliament oba oludda olwakwata ekyokubiri mu kalulu ka bonna lubeere nga luteekayo abantu abawererako ddala basatu babeere nga bafunako omu ababaka abali mu Paalamenti bonna bonna abali ku ludda oluvuganya gavumenti gwe bagenda okuba nti nno balondako. Kakati bwe weetegereza ekiteeso ekyo Medard Lubega Sseggona nga bwe yakyogedde, kifo ekyefaananyirizaamuko n'ekyo omubaka Richard Lumu kye yagenze maaso n'okuba nti nno ayongera okunnyonnyola. Era nga byombiriri biba bitegeeza nti oludda olusinga obunene ku ludda oluvuganya gavumenti luba teruggiddwako mukisa gwakyo oba abuyinza bwa kibiina ekyo kuba nti nno buleeta lead of opposition. Wabula ate mu kiseera kye kimu ekiteeso ekyo kiba kiwadde ababaka abali ku ludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti okuba nti nno nabo beenyigira mu kulonda ani agenda okubeera omukulembeze waabwe. Wabula ate Medard Lubega Sseggona agenze maaso ng'agamba nti oboolyawo kyandibadde na kirungi nti n'ebibiina ebirala byonna byonna abibiinayo kandidaati gwe bigenda maaso n'okuba nti nno bibaayo. Wabula obuzibu bwe buli y'ensonga ey'okuba nti nno Mwami Museveni asobola okuba nti nno ate yeenyigira mu kulonda kuno okkakana nga ainfluensinze ataddemu ssente nga bwe tuzzenga tulaba ebintu eby'enjawulo naddala ng'ebiteeso bigenda okuyisibwa mu Paalamenti y'eggwanga erya Uganda. Medard Lubega Sseggona agamba nti oboolyawo ekiteeso kya Richard Lumu kirungi era bannayuganda bandibadde bakiwa obudde ne basooka okukiwuliriza ne batagenda maaso n'okuba nti nno bakivumirira oba ye kennyini okumulumba. Wabula obuzibu bwa Mwami Museveni kuba nti nno ensonga zino aziyingiramu. Katusooke tufune akatambi ka Medard Lubega Sseggona biki byagenze maaso n'okuba nti nno annyonnyola n'oluvannyuma atukomewo okuba tooki mu kiteeso ky'omukulu Richard Lumu. Wele chomu kisombi sinaba kukisomako tanna kitu wako na yi bobo kitunulide ku line ye change chenaleta natesa nti ekibiina ekisinga ababaka ku ludda oluvuganya government oba olutegeerera government kiete amanya asatu ababaka abali ku ludda olutegeerera government balondeko erinnya limu ebera hybrid abakayana nti bo temubatadde mu kibalo kya kulonda mukulembeze waabwe muba mbaze okubaddamu naye ate nga temufiiriddwa kubeera nti ekibiina nakyo kireese oba kiyitadde kiyina contribution mu kulonda obukulembeze bw'oludda olutegeerera gavumenti mu Paalamenti. Ekyo kyawukana n'okugamba nti
buli kibiina kya ddembe okusimbawo omuntu. Weewaawo nakyo kisoboka singa etteeka liba kye ligamba. Ate era nakyo kyandibadde kirungi mu mbeera endala nga Museveni si ye pulezidenti. Naye olw'okuba Museveni ayingira mu buli kantu, n'ayingira mu lumonde, n'ayingira mu binyeebwa, n'agenda mu bijanjaalo, tugezaako okuteekawo embeera emukugira okubeera ng'ayingira mu buli kintu. Ekiteeso kya Honorable Richard Lumu, naddala nga tonnakisoma, tobabuka, tomuvuma, tomutyoboola. Wano twajjirwa nnabe w'abantu okukomentinga ne bw'aba tategedde. Ekyo kirwadde kinene. Nze bwe naleeta ekiteeso kyange ndowooza nafunayo mbaka omwannumba n'agaba eryo tteeka lya Museveni. Ne mutunuulira bwe nti bwe namulaba nga yeye n'enseka n'ensirika. Gye twawunzikira ng'etteeka abalirwanyisizza NRM / Museveni ne FDC. Ndowooza ekyo ne kinnejjeereza nti yali anvumira bwereere okunsembeza okumpi ne Museveni. Nono sooka omuwulirize. Ekirala, tulekera awo okugulumiza abanafu ne tunyooma abakozi. Waliwo omuntu atasobola wadde okuleeta ekiteeso ne kituuka ku flo. Naye naye avuma oyo aleese ekiteeso. Ekyo sikkiriziganya nakyo. Mu mbeera eno kye twetaaga okukola kwe kutuula ne munnaffe Honorable Lumu atubuulire ekiteeso kye kirimu ki, tumuyamba tutya, tuyinza okukitereeza mbwe kibanga kirina ebitateredde oba okumusikiriza n'akireka singa kiba nga kijja kulumira. Naye ekyokugamba obugambi nti tumuvume, bwe tunaamala omuvuma akiveeko. Lumu gwe mmanyi bw'omuvuma ayongera kaluba. Bwabanga waliwo ebirala ebitamusanyusa oba ebitasanyusa balala bwe tuli mu ludda olutegeerera gavumenti, tubyanukule tulabe engeri gye tubikolako. Nayogedde naye eggulo ku ssimu ne mugamba naye lwaki tebasoose oboolyawo kukireeta eno ne tukisengejja. Nanga bwe nabawandiikira ebbaluwa nga tetunnagenda ggulu ne mbagamba tusooke tutuulemu nga kokasi mwakikola. Naye ebyo byonna wadde nga biri bwe bityo, buli muntu ayagala okubaako eddoboozi lyagattako toteekako ddoboozi litabula, teekako eddoboozi eriwumbirira. Nze sikkiriziganya na bakulemberwa kuvuma bebakulembera. Waliwo ensonga lwaki Katonda yakuwa abakulembeze, giwe ekitiibwa. N'omulembe gw'okukuba ebikonde n'okuvuma si gwe guno. Guno omulembe gwa kukozesa bwongo ne tukubaganya ebirowoozo. N'olwekyo nsaba enjuyi zonna zikkakkane bave mu kuyomba batuuleko naye. Nga Leader of Opposition bwe yagambye, ffe nga National Unity Platform tetutya kalulu era tujja. Ne bw'ogamba nti abantu b'ebibiina byonna ebya opposition beesimbewo, tusimbawo omuntu ate ne tuwangula. Tusobola okuwangula, Museveni twamuwangula. Omubaka Richard Lumu ekiteeso kino yasooka kukireeta wiiki eyo gye tukubye emabega, baali mu bitundu bya Gulu mu Regional Parliamentary Sittings Parliament, awo yagenda maaso n'okuba nti neetuula mambuka g'eggwanga erya Uganda. Wabula mu kusooka ekimu ku ebyo bye yasooka okwogerako era n'asooka okuba nti nno asaako essira ekyaviirako bannayuganda abawererako ddala okuba nti nno bamubuukira okwonga kw'otadde n'abakulembeze okuva mu kibiina ekya National Unity Platform okuli n'omukulembeze w'ekibiina Robert
Kyagulanyi Ssentamu kenyini Richard Rumo yayimirira ku floor ya parliament n'asaba speaker nti agenda kuba aleta private members bill era ng'eno egenda kuba eraba enkyukakyuka mu butya parliament bw'eddukanyizibwa wabula ono yasooka kusasira akukyokuba nti no lead of opposition naye akubibwako akalulu era ono nawe ebyokulabirako ng'agamba nti olaba papa omu ku bakulembeze abamadiini abasinga okuweebwa ebitiibwa mu nsi yonna yonna naye alondebwa bulondebwa President Museveni kennyini yalondebwa nabo bennyini ababaka balondebwa bulondebwa ate ne speaker wa parliament agenda maso n'okuba nti nakulembera mu parliament naye yalondebwa bulondebwa nga akubibwako akalulu n'olw'ensonga eyo tewali ensonga lwaki ye lead of opposition abatakubibwako kalulu awamu ne opposition chief whip kakati no oluvannyuma lw'okwegola ebyo twalaba speaker wa parliament omukyala Right Honourable Anita Among ng'amuwa omwaganya era n'amukkiriza agende abere nga abageteeka lino abere nga alizimba okuba nti nno likola ekyo ekisobola okuteesebwako fure ya parliament omulundi oguddako omubaka ono w'anaagenda maaso okuba nti nno alireeta kakati okusinziira ku butya bwe kyalabika nti nno omubaka Richard Rumu yali agenze maaso n'okuleeta ensonga okusinziira ku budde mwe yazireetera ng'alinga agezaako okulumba omuntu omu Right Honourable Joel Ssenyonyi oluvannyuma lw'okuba nti nnoono era yali avuddeyo ennaku eziyiseeko emabega ng'alaga nti nno takkiriziganya naye akukyoku boycottinga regional parliamentary sittings ekyaviiriddeko naddala ab'ekibiina ekya National platform okutandika okutegeeza nti oba oliawo omukulu ono Richard Rumu alina baali mu kukolera era waliwo abamuli emabega abagenda maaso n'okuba nti nno baagala okunafuya obuyinza awamu nebbeetu omukulu Richard omukulu Right Honourable Joel Ssenyonyi nga lead of opposition ali asobodde okuba nti nno ateekawo Joel Ssenyonyi y'omu ku aba leaders of opposition ab'ekibiina kya National Unity Platform era ng'eyasooka y'omukulu Right Honourable Mathias Mpuuga wabula oluvannyuma lw'okumuggyako oba oliawo nga tebakki kiriza nnyo amubutya bwakwasaganya nsonga lwansonga nti Mathias Mpuuga twamulaba nti nno ate ye oba oliawo ensonga ye yali azikwasaganya mu ngeri ya kuteeseganya n'abo bennyininnyini batakkiriziganya nabo ekintu kye tulaba nti nno Joel Ssenyonyi sikyali mu kukola ensonga avaayo n'agyogerako nga bw'eri era n'alumba oyo yenna yenna oba n'atereeza oyo yenna yenna oba okuwabula oyo yenna yenna abaali mu nsobi era tulabye nti nno mu myezi emiti n'ennyo Joel Ssenyonyi gye yaakamala mu office y'oba lead of opposition asobodde okuteeka akazito ku speaker kennyininnyini awamu n'eyali lead of opposition Mathias Mpuuga ku ebyo ebigambibwa okuba nti nno bagenda maaso okwegabanya omusimbi ag'omusolo kakati nno Richard Rumu oluvannyuma lw'okuleeta ekiteeso ekyo ng'ebirala byonna byonna tabyogeddeeko bino byazze ng'ayongeramu ate tulabye nti nno bannayuganda bagenze maaso okumubuukira olunaku olw'ejjo Honourable Betty Nambooze Bakireke yavuddeyo n'ategeeza nti omukulu ono alabika teyakola kwa kunoonyereza kumala mu kusooka wabula alabikanga ali mu kujja okwongeramu obwongezi ebintu eby'enjawulo bannayuganda buli lwe bagenda nga boogera okusinziira ku kiko ekyo kye yasooka okuba nti nno azimba kye nagambye kyayongeddemu yategeezezza nti nno si lead of opposition yekka oba opposition chief whip balina okuba nti nno bakubibwako akalulu wabula Richard Rumu ayagala ne deputy speaker kennyininnyini abeere ng'ava ku ludda luvuganya gavumenti okulaba nti waliwo obwenkanya oludda olwa gavumenti wamu n'oludda oluvuganya gavumenti ayagala ba commissioners babeere nga beeyongerako ebyo ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti bibeere nga nabyo bifunayo omuntu abikiikirira ku kakiiko aka parliamentary commission era n'ategeeza n'okutegeeza ekimu ku ebyo ebirala kye yayongeddemu nti ayagala abo bonna bonna ababaka abanaalondebwanga okubeera ku shadow cabinet basooke kukubibwamu ttooki era bayisibwe mu kakuŋŋuuta akakiiko aka opposition caucus era awo balyoke bagende mu maaso n'okuba nti nno bakola emirimu gyabwe nga batuukiridde ezo z'ensonga endala Richard Rumu z'agenze mu maaso okuba nti nno ayongera mu tteeka eryo kakati nga tukomyeko ku nsonga za omukulu Medard Lubega Sseggona nga bwe nkutegeezezza era nga we tuwulidde naye ategeezezza kennyini nti mu kusooka yaleeta etteeka lino eno era ng'etteeka lino eno ligendererwamu okulaba nti lead of opposition abeera alondebwa era ng'abo ababaka abali ku ludda oluvuganya gavumenti nabo nga balina engeri gye bayinza okwenyigira mu kulonda ani agenda okubeera leader of opposition waabwe wabula okusinziira ku ebyo tuwuliddeko okuva mu bantu ab'enjawulo okusinza ku byetwawulira nga Betty Nambooze Bakireke agenda maaso okunnyonnyola okusinza byetwalaba nga Dr. Kizza Besigye
agenda maso okuwandika atwagenda maso okukitegeera nti leader of opposition oba oli awo ye yandibadde Robert Kyagulanyi Ssentamu lwansonga nti mu nkola eya Commonwealth gye tutambuliramu wano mu ggwanga erya Uganda ng'enkola eyo y'Abangereza tulaba nti nno ssaawa zino omukulu eyakubibwa akalulu eyali Prime Minister ekisanja ekyaggwa mu ggwanga erya Bungereza wabula mu kisanja kino n'akubibwa akalulu ye leader of opposition ssaawa zino era twalabye ne Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga nga naye agenda maaso n'okuba nti nno ategeeza nti oboolyawo ensonga yandibadde bw'etyo nti omuntu yenna yenna agenda maaso n'okuba nti nno akwata ekyokubiri mu kalulu ak'obwa pulezidenti ye yandi badde afuuka leader of opposition automatically nga tewaliwo kulonzalonza tewaliwo kulonda nti n'omuntu amukiikirire olw'okuba wasobola okubeerawo obutakkaanya ekintu kye tuzze tulaba nga kibeerawo enfunda eziwererako ddala ekitegeeza nti nno Joel Ssenyonyi ssaawa zino ali mu parliament nga leader of opposition olw'okuba Joel Ssenyonyi ali mu opposition nga leader of opposition ali mu parliament nga leader of opposition olw'okuba Robert Kyagulanyi Ssentamu enkola gye tuli mu ssaawa zino temukkiriza kugenda mu parliament kukola nga leader of opposition kakati oba oliawo abannayuganda bateesa nti ekiteeso Richard Rumuche yandireese bwe kityo bwe kyandibadde ogenda maaso n'okuba nti nno eno ensonga ey'okuba nti nno Kyagulanyi oba omuntu yenna yenna abakutte ekyokubiri mu kalulu k'obwa pulezidenti ate alonda omuntu agenda okumukiikirira ekintu ekiyinza n'okuvaamu entalo olw'okuba n'oyo aba alondeddwa asobola okutandika okuwulira nti oba oliawo ye munene kaakati nno Medard Lubega Sseggona ye ekimu ku ebyo byagenze maaso n'okukkaatiriza agamba nti Richard Rumu aweebwe obudde azimbe etteeka lye awo nno tulirabe butya bwe ligenda okuba nti nno ligamba ligenda kuyamba ffe oba nedda wabula ekimu ku ebyo ebyeraliikiriza abali ku ludda oluvuganya gavumenti n'okuba nti nno amukusookera ddala omubaka Richard Rumu we yasooka okuleeta ekiteeso kino eno we basooka okukiwulira baamanyirawo oba ne balowoolezaawo nti ekiteeso kino kigenda kuyamba Mwami Museveni olw'enkola y'ebintu butya bwe tuzzenga tugiraba mu palamenti y'eggwanga lino erya Uganda nti n'abo ababaka bennyininnyini abali ku ludda oluvuganya gavumenti babaddenga baweebwayo enguzi okkakkana nga balonze ensonga ezigenda okuyamba Mwami Museveni balonze feva ya Mwami Museveni oba mu government ekintu Medard Lubega Sseggona naye kenyini kyayogeddeko ng'ategeeza nti ensonga eno eyinza okukomekereza nga Mwami Museveni ate yagenze maaso n'okuseka era nga yafuuse omuwanguzi wabula mu byonna ategeezezza nti bannayuganda bandibadde beewala okugenda maaso n'okuba nti nno balumba omuntu ali mu kuleeta etteeka basooke bamuwa obudde era etteeka eryo we linaaba liganye engeri lye we lyagaana abagende maaso n'okuba nti nno ate baligoba ku floor ya paramenti njagala kusaba mbeere nga nkumaana eno wabula njagala kubeebaza mwe mwenna mwenna abakyekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG mugende maaso n'okuba nti nno musubscribinga likinga asharinga ate era commentinga endowooza yo ku nsonga nga bwe zitambula mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga lyattu erya Uganda ate na mu kiseera kyekimu njagala okwongera okujjukiza Haji Abdu omusomi w'eddwa omwami ono akutegeeza nti gwe na wenna gy'oli genda maaso obeere ng'omukubirako bw'oba ng'olina ekizibu mukubireko oba sinakiri mwezeko baka ku WhatsApp gwena wenanga emirimu gyagaana sente zaabula oyagala kufuluma bweru w'eggwanga akutegeeza nti ebyo byonna byonna agenda kuba abikuyambako enamba eri 0752447156 Haji Abdu akutegeeza n'okutegeeza nti ne w'obanga atoli waneeno mu ggwanga erya Uganda ng'oli mawanga agewa bweru era osobola okuba nti nno omukonerako ajja kuba akwasaganya abulungi nnyo mu kiseera kye kimu njagala okwongera okujjukiza aba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu USA abakutegeeza nti n'eddagala lyabwe erisookera dda abalikola mu bya butonde balikolera mu ggwanga erya United States of America awo nno ne balyoka baleeta waneeno mu ggwanga erya Uganda balituukagana n'omutindo bulungi nnyo era bakutegeeza nti bakola ku nsonga mu bakyala awamu ne mu baami bakola ku nsonga mu baana abato mu bavubuka awamu ne mu bazeeyi oba mu bakadde agwe wenda wenna abadde ngaalumizibwa omugongo agwa omusajja ng'amaanyi g'ekisajja gaakendeera ensonga z'omu kisenge tokyazikwasaganya bulungi gwe wenna wenna awulira obulumi ng'oli mu kufuuyisa gwe afuuyisa buli kaseera gwe alina omusaayi ng'oli mu kufuuyisa bakutegeeza nti bagenda kuba bakwasaganya ate era bakutegeeza nti bakola ne full genobody check up
okwekebejja omubiri gonna gonna okumanya ki ekiri mu kukuluma awonno n'olyokofu n'obujjanjabi nga nawo mazoka kasaki ekibadde kikusumbuwa. Ayagala okumanya ebisingako awo osobola okubakubirako enamba zino oba sinakindi n'owezaako baka ku WhatsApp n'oba ng'okola appointment n'omusawo lwa nsonga kikulu nnyo awonno n'olyokogenda okuba nti nno ate obasisinkana. Enamba ya Airtel eri 0700 34 31 54 ate enamba ya MTN eri 0789 90 44 44. Aba BF Suma basangibwa ku Kampala Road, Greenland Towers opposite Bank of Uganda. Beba BF Suma. Ensonga wezito wezitambula mu kisawe eky'ebyobufuzi, kambere nga nkwagaliza olunaku olulungi, mubere bulungi era mweraba.